kale ebintu byoli mu byenkwasa ennaku ngwe nkutonyera ennaku enkwata obw'olumu. Kale nga tuvudde mu byekisiru by'okola. Ensobi zibaawo. Naye nze mukazi akwagala. Nze mukazi akwagala nze nnina okukukyusa. Olaba William, abakazi b'osomba emisana n'ekiro tebalina kye bagenda kwongerako, obwenzi tebulina kye bukugattako. Ate buli lunaku weeyongera kula. Okula odda mu maaso todda mabega. Okyalina omukisa ogufuna kasente n'obaako ky'okakolamu. Mu myaka egyo mw'olina okwezimbira n'omanya nti nnina kino. Abantu balinga gwe naye nga balina bye balina. Naye gwe tolina ky'olina ky'obala mu bulamu obwo bakazi. Sibyangu mirimu gyafuuka mizigu. Naye kati nga nze akwagala ate nga nkwagaliza. Mbadde nina ekiteeso. Kiteeso ki? Olaba ssente z'okola, omusaala gwo, okutandika n'omwezi guno, ogenda kujjangako by'olina osasula bills mu mwezi, balansi yenna omumpe. Nze bwe nampa ezo ssente ne nzitereka ne zikuvaako, osanga olina ky'ogenda okwekwera kubanga abantu abamu ssente zibawaga. Osanga bonna abatolina ssente onaatuuza ku mpale